kya buvunaanyizibwa okunona omwami wo ku airport singa omwami wo abeera ava safari oba omwami wo ng'ava ku mirimu emitongole naye omwami wo ng'ava kujjanjabwa kuba mulindiridde naawe nojja omulindirire wano weewadde ekibuuzo nti owange ani abadde amukujjanjabira yeekolera itongwa ge gange musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kana alhamdulillah naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta ayi Ssaabasajja Kabaka kulikirayo ddala ewa Kasujja ayi Ssaabasajja Kabaka tukwaniriza mu nsi y'abajjajjaabo ayi Ssaabasajja Kabaka kakati Abaganda emitima gitutebenkedde empologoma mweri eramula ayi Ssaabasajja Kabaka tukwaniriza nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka twebaza nnyo nnyini mu ddunda liiso ddene Namugereka asobodde okukukomyawo nga weetambula okomewo olamula Obuganda kubanga Obuganda tebubadde na mulamuzi w'otabadde gwe watulekerawo nga Kabaka w'ebweru oba Kabaka owookubiri nnamba 2 wa Buganda ayi Ssaabasajja Kabaka tubadde mu kwesikanga bwesisi tubadde nga mu kuyombagana buyombaganyi abadde takyalamula abadde yafuuka muvumi abadde takyatukulembera abadde yeeteeka mu kifaananyi ky'omulabe waffe era nga buli kigambo kye twogera ekikwatagana n'obulamu bwo atukasukira bivumo ayi Ssaabasajja Kabaka wakati mu kukubanja twatuuka n'okulangirwa okubeera abanyi b'enjaga ne tugamba kale n'abalokola ababuulira enjiri ku nguudo batera okubavuma nti muli batamiivu naye baanikula nti kasita twatamiira Yesu kakati naffe bwe babadde bavuma obugwi bw'eddalu bwe babadde bavuma okunywa enjaga kasita enjaga yaffe bwe tubadde nga tumala okuginywa nga tugikozesa kubanja bulamu bwa nnamunswa obulamu bwa nnannyinimu ayi Ssaabasajja Kabaka tugumidde ebivumo tugumidde okusekererwa kubanga ebivumo ebibadde bituvumwa bitono nnyo okusinga ekigambo twakuumye bubi Ssaabasajja Kabaka ebivumo ebibadde bituvumwa ne batulangira enkula ne batulangira emize ne batuuka n'okutulangira amasasa agaatuweesa kubanga mu mize gyaffe twagikozesanga essasa eryatuweesa okuvaamu abantu ab'obuvunaanyizibwa abalyowa emyoyo abakulembeze era whistleblowers naye nga kibadde kituvumya buvumya nti mwogeza njaga naffe ne tubagamba kale kasita tutamiiridde mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka waffe tusinza abalamu ababeera sobe essaawa 4 abawulira nga buli kimu kiri okke ne Ssaabasajja Kabaka embeera mwabadde omulalu enjaga bwe yamukuba n'atunuulira ku bifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka teyamwerabiza kwennyamira era teyamwerabiza kugamba nti nedda ono si ye Kabaka wange talina kubeera mweno mbeera ajjanjabwe akomewo mu kifaananyi ekya Kabaka wange ayi Ssaabasajja Kabaka tukkulisaayo nnyo njagala okwebaza abantu ab'enjawulo ng'abasookera ddala be baweereza Ssaabasajja Kabaka Nnamunswa Essaala ng'abaddirira be babadde bagamba Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe nti ekyo kye mulaba olwaleero n'essanyu abalabe bammwe lye balina nga baagala okukozesa Ssaabasajja Kabaka okukkakkanya mmwe essanyu eryo balirina lwakuba mmwe ensonga lwaki balina akamwenyumwenyu mmwe ensonga lwaki bawewusa olwaleero kubanga waali sose ne weebuuza baaliyimiridde batya ku magulu gaabwe ne batunnyonnyola nti bannange gutusinze twakuumye bubi oba ne batugamba bannange Obuganda mutusaasire twakuumye bubi baaliyimiridde batya ku magulu gaabwe kakati bwe baba bafunye essanyu nga Ssaabasajja Kabaka okulabika kwe kubadde akagwa mu bulaga akabadde kabatuga munnange gwe ensonga lwaki balina essanyu munnange gwe ensonga lwaki bataddeko akamwenyumwenyu Ssaabasajja Kabaka singa akkirira n'asanga bajjajjaaba abamusookayo bagamba twakuumye bubi oba Obuganda bugamba twakuumye bubi kakati mbuuza ku statement ya twakuumye bubi ne statement eno ze bakozesa ze bali mu kutambuza olunaku olwaliro nga batutaaginga n'okutuvuma ebivumo mulowooza eriwo esinga okubeera enzito
era lyakugamba nti toyina bwannannyini ku Ssaabasajja Kabaka. Lwaki ate ayagala ogambe nga Ssaabasajja Kabaka akisizza omukono nti twakuumye bubi? Obukuumi bwaffe bwe buno bwe tukoze. Tewakyaliwo ŋŋoma ya ggwanga mujje, naye social media eno tusobola okukolerako ggwanga mujje. Mbeebaza mwenna abakubye ggwanga mujje. Neebaza Ticha Lumbuye akubye ggwanga mujje omulundi ogutali gumu, wabula nga ye yatandikawo ebbaaka nga naffe tetunnatandika. Njagala okwebaza muganda wange Asiimu, weebala okukuba ggwanga mujje. Njagala okwebaza Umaru Kisekka, weebale kuba ggwanga mujje. Njagala okwebaza PTA, weebale kuba ggwanga mujje. Njagala okwebaza Simoloville, weebale kuba ggwanga mujje. N'aboogezi mwenna abakubye ggwanga mujje, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye ensonga eno njagadde gitambuliza ku maama era mu madda ga Ssaabasajja Kabaka nga mpa buwabuzi eri Obwakabaka bwa Buganda. Obwakabaka bwa Buganda, Maama Nnaabagereka kye kifaananyi ky'abakyala mu Buganda ku nkwata y'amaka. So ng'ewaffe mu Buganda si kya buvunaanyizibwa mwami kugenda kujjanjabwa ng'omukyala we taliiko. Kitegeerekeka nti Ssaabasajja Kabaka muntu wa muzinzi, muntu wa maanyi era aliko abakozi. Ojja nakwesanga nkangeza bugeza ti n'emmere gy'alya eyinza okuba nga tefumbibwa maama, naye ng'ate kyo tebayinza kukiraga pabuliiki nti Ssaabasajja Kabaka emmere gy'alya tefumbibwa maama. Kaakati wadde nga Ssaabasajja Kabaka alina abakozi abasobola omujjanjaba, naye okuva lwe kiri nti maama kye kifaananyi kya Buganda oba kye kifaananyi ky'abakyala n'enkwata y'amaka mu Buganda. Maama okugenda n'ayaniriza bbaawe ku airport, mubadde nga abalina akabonero ke musiiga nti maama takyali maama, naye taata amulabirako mu lujjudde oba amulabirako ku TV, kubanga maama ye yalibadde omusaali oba yalibadde ku ttiimu ejjidde ku Ssaabasajja Kabaka okuva okujjanjabwa, so seenonye Ssaabasajja Kabaka okuva okujjanjabwa. Bw'ajja n'atuula mu waiting area nga naye alinze bbaawe okuva gye bamujjanjabidde, awo wabeerawo ebibuuzo nti ani oyo eyamukujjanjabira atali ggwe? Nga bwe nkugambye nti Ssaabasajja Kabaka asobola okubeera ne ssente, asobola okubeera n'abakozi, naye ono gwe njogerako kye kifaananyi ky'abakyala mu Buganda. Mukyala waawa amala ennaku 9 nga talina bazeewe, nga bazeewe teyagenda ku safaari, nga bazeewe teyagenda ku mirimu emitongole, nga bazeewe teyagenda mu lutabaalo, wabula nga bazeewe ava kujjanjaba oba yagenda kujjanjaba naye nga tali naye. Ani abadde amumujjanjabira? Kaakati wano nno weewadde ekibuuzo ku bigambo bulijjo bye mugenda mwogera. Talina bantu be, talina baŋŋanda ze, talina famire ye. Kaakati ky'ogamba abamujjanjabe babadde ba famire ye. Kitegeeza atali wa famire ye bw'aba asobola omujjanjaba ng'owa famire ye asigadde Kampala ng'ategeka mikolo. Kitegeeza era atali wa famire ye akkirizibwa okumubanja n'okusinga owa famire ye. Oba ntegeerekese bulungi? Abakulu Emmengo awo musuddemu, nkiddamu, abakulu Emmengo awo musuddemu okutwala maama alinde Ssaabasajja Kabaka atava mu lutabaalo, atava ku mirimu emitongole, atava ku safaari, wabula ng'ava wa Kasujja, naye amulindire ku airport mu waiting area amulabireko awo. Waliwo ebibuuzo, ani abadde amumujjanjabira? Kifaananyi ki kye mwagala okusiiga? Ekyo kibadde kivumo ky'amaanyi eri maama era temukiddangamu. Mubanga abagamba nti maama takyali maama, kubanga maama singa abadde akyali maama wano ekyokujja mu public ayanirize bbaawe kibadde tekyetagisa, kubanga babadde balina kuba bonna ku nnyonyi nga be balindiriddwa okwanirizibwa, wabula nga ye talina kubaako mu balina okwaniriza. In case waliwo ensonga lwaki teyagenda, maama yalirindidde bazeewe mu lubiri. Ne mulinga abasiiga ekifaananyi nti naye guno afunye mukisa okumulabako era akoma ku airport okumulabako. Temukiddangamu, ekintu ekyo kyonna mukikomye mbagirawo, era ensobi eyo teddangamu okukolebwa.
nkiddamu ensobi ng'eyo teddangamu okukolebwa yenze yeekolera itongwa agundegunde omuteregga